Ggombola ya Ngwedo mu disitulikiti ya Buliisa erimu amayumba agasoba mutwalo gumu mu byalo 16 n'emiruka 6. Eno kampuni ya Total Energies gyegenda maaso n'okusima mafuta mu pulojekiti ya Kirenga. Wabula n'abatuuze abasinga obungi nga bakozesa emikono gyabwe okwebeezaawo, bagamba nti ebbula lya masanyalaze liba limesezza okwekulaakulanya. That they can use to pay for money, only that it is not there. Chinkaru raka chikondo. Tuine iluwaru hanu. Iluwaru lituine, nalio kani hiredi nebintebi kwetagi saki. Amasanyarazi. Kionka habu obu herezu, gamba rasi yazi tigalo. Obu herezu obumu wa marira batu gambire tugende kigoya. Alfred Onen, sente wecha ulti afgera na watu zabalala okulia rivani simboneka. Bagamba tibasobola wa doktor andike mirimu joku oche biuma okukuba kaunga kamu wago ya dokola saluni. Sobora kukura kuno. No mtu kugenda kugura battery egenda kuhimba dryer. It's too expensive. Hamuntu wago. Yora Malinde, omukulu w'essomero lya Vigera Primary School, agamba obutabeera na masanyalaze mu kitundu kibakosezza nnyo ne mu nsoma y'abayizi naddala b'ekibiina eky'omusanvu. That we should plan, that is scheming, lesson plan. So they have not been a lesson planning and they have not been scheming. However much you talk, and what they will tell you that we have no light. Alinda agamba nti olwabazadde nabo okwera benyonga bannakyalo tebafaayo eri baana baabwe nga basinga bawanduka mu masomero nga bakyali bato. They have not been even encouraging their children to come to school. There has also been high dropouts because a child has lack of guidance and counseling from home. Kati mu mbeera y'okutumbula ebyenjigiriza ku ssomero lya Vigera Primary School, aba Delight Solar Company bawadde embaatiza solar n'amataala gaazo okuyamba abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu okusoma ebitabo byabwe ekiro. Mark Ivan Cheyunengo y'akulira bakitunzi ba kampuni ya Delight agamba nti kino bakikoze okusobola okutumbula ekitundu kye bakoleramu. Ina agirako emyaka esatu egya waranti. Waranti kitegeeza maybe emyaka esatu tetusuubira kintu kyonna kijja gituukako. Wabula ye Evelyn Nyakatonga ye kansala ku district ye Buliisa agambye nti bagenda kuyunga eggombolola eno ku masanyalaze era nga n'okupima bakukozeeko. Ati isomero lya Ngwedo seed amasanyalaze bakagamba bagenda kutuweereza amasanyalaze. Abakola mu by'amafuta bawadde emiti gy'ebibala bitaano mu masomero ga primary ne senior okukuuma obutonde bw'ensi. Ambrose Nwaga Bakatoto yakusakidde eggulire lino.